Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omulungi atulaba amaye ndobozi nze Ibrahim Mukasa yona gyosinzira okubanga otulaba nkwanirizaako eyakategatako essaawa eno era nga ndiwasanya okutegeeza nti ssaawa eno wetulabira twewaayo okubaleetera abantu abalina omukululo era nga batutumufu abakola amawulire mu ggwanga Uganda. Reasons lwaki tubaleeta kwekuli okuinspiringa okuguidinga n'okumotivatinga omuntu ali at the end of the day n'okumanya omuntu wo ebimukwatako wano ne wali tuliwo okumenya enjegere za obulimba ne information eri ku social media y'ekiyaaye etategerekeka. So yensonga lwaki twasalawo tuleeta abantu bano from the horse's mouth beyogerere owulire ebibakwatako ne gyenvudde waabwe than omuntu okutuula eyo n'atandika okupanga information. Mu luzungu tugamba nti we are creating a visual Wikipedia. Nze naawe ali eyo kisoboka. Twegatteko mubuzi yaffe olunaku lwaleero nga tuli n'owekitiibwa Speaker Kawalya. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanyusa nnyo ssebo nange Ibrahim Mukasa. Nja kusaba kulw'okuwuliziganya obulungi distance weeri abantu bange basobole okuba nga bawuliriza bulungi nnyo. Yes sebo. Sanyusa nnyo okuba nti mpeereddwa omukisa ssebo. Ojja n'okyalako wano mu ofiisi. Yes sebo. Gye naakafuna ebbanga ettono ennyo. Sobole okuba nga twogeramuko. Bulijjo nkulaba mukutu social media mostly Facebook, WhatsApp ne walala. Leero Katonda mwebaza akundeetedde wano. Amina. Tuwayemu amina nyosebo. Thank you. Njagala kusooka na kuyozayoza abatulaba bali agadde okumanya oli mu bbanga ki okuva lwe walondebwa kuba speaker so far? Wa speaker nawangulanga ennaku z'omwezi 5 mwezi ogwokusatu. Era omwezi ogujja ogw'omukaaga nga 5 ng'ennaku z'emyezi 3. Nga ndi mu kifo kino kyendiko nga speaker w'olukiiko lw'ekibuga Kampala. Okay. Era nja kwebaza buli omu era still nga mpita wano olw'omukwano bwe bandagana obumalirivu kuba nti bayimirira nange mu mayingo gonna agaaliwo kuba nkakasa ensi yabiraba. Tebyali byangu naye ndowooza Katonda obukulembeze yabulonda yali yanteekateeka dde okuba nti mu tteeka lino eppya erya Kampala omwaka gwa 2011 ninzwa abaana bakulembeza mu 2019 mwaka ogwaggwa era ne bagamba nti otuddewo mu Kampala tubeere ne speaker nga bwe byabeeranga edda. Kuba edda Kampala akyali mu local government wabangawo speaker deputy we wabeerawo ne ba ministers oba betuyita essaawa zino betuyita ba executive secretaries. Kati amendment yazzaawo ebifo ebyo era nze omukisa bwe gwajja nimanya nti ku bifo ebitaano ebipya waliwo ebifo 2 nsobola okuyitira byokka kubanga biri ebisatu nali sibiinaamu na ssuubi nti nsobola okulondebwa. Naye ngamba nti waliwo bino ebyokutuuyanira nga bw'omanyi nti Katonda ebiseera ebisinga atugamba nti buli kirungi kijja kuba nga kulafubanira. Bw'oba tosobola kuyiwawo mubiri ku kintu tojja kufunira birungi era kibola obumalirivu nalina bungi nnyo. Ngamba nti ekijja kijje abaka honorable bange mbayina era nabo nja kubeebaza oba tuweereza nabo wano emyaka kati 4. Bamanyi obuvumu bwange, bamanyi capabilities zange, bamanyi byensobola ne besisobola. Basobola okuba nti basalawo bonna balalinga emabega wange bampagire era finally ntuwangula. Essaawa zino nze speaker ow'ekibuga Kampala. Alhamdulillah. Olwokubiri twatuuza meeting ne tulonda abaminisita olulimi abagenda okukola nabo era ne balayizibwa mu kanso y'emu. Era nabo mbayuzaayoza kuba nti bakituukako ekyo. Ate era ne mbasaba nti tuteekewo cohesion, tukolere wamu, teamwork. Kuba bino tunabiteekamu okusikemenge tujja kubeera nga bwawulira kati mu government, msoto government, parliament ekola byayo, cabinet ekola byayo, bingi. At the end of the day the taxpayers money oba sente mu musolo yefuna obuzibu. So nze ndowooza tuba twegase wano tutambula nga tiimu bannakampala bagenda ganyulwa mu. Thank you. Honorable Speaker, abatulaba bali agadde okumanya bwe bakolamu ennongoosereza mu tteeka lya KCCA okubeera ne speaker oli speaker wa kumeka?
nga bukya bakola ennongosereza yeah kiri mu history ndowooza it's on record that okuva Kampala lwe yava mu local government yeah tubadde tulina speaker tubadde Lord Mayor yabadde speaker naye nkitwala kati nze speaker asoose bukya Kampala afuulibwa authority yeah najibwa mu local government yeah najje eno ne batuwa ne ministry namba biki it is on record nze the first and ever tuyinda kusangayo mulala agenda kweyita speaker yasooka nze Kawalya Abubeka yeah nze speaker asoose mu teeke pye lya Kampala yes thank you ninga speaker kinyalo okutangaza mti speaker abalala babaddewo baaliwo mu local government waliwo taata wa Honorable Nsereko Abdul Nsereko Haji yaliwo waliwo Hajati Sara Kanyiko yaliko speaker wano yeah waliwo mwanyinaffe Shifura Lukwago naye yaliko speaker wano yeah so ndi mu bufu bwabwe nimbo tuba muteeke pya ate nze asoose thank you abatula balyagadde okumanya lwaki akalulu kammwe kaalimu nnyo ebbugumu nze kyemmanyi nti buli kintu kyonna bwe kiba nga kirina level of seriousness gye kiriko yeah kiba kya muliro bojjukira bulungi akalulu ka Obama we yali ajja mu 208 yeah kaalimu omuliro reason nti ba Republicans baleeta president yali ow'amaanyi nga Obama naye w'amaanyi yeah era obojjukira akalulu ka ba Democrats mu America era ako kennyini Obama mwe yava bali ne Hillary Clinton mu primaries kali kamaanyi nnyo ebigambo byali bingi buli omu ayogera byakola ki naye ffe nga aba Democrats nzikiriza nti buli wabeerawo competition ebyo byonna biba bisuubirwa okuvuganya kuno kukola damages tuyina tempers zekuleeta and it is normal okujjako omuntu atabeera it is normal and human bw'oba tobeerangako mu politics then bw'oba toyagala kwogerako never join politics waffe tumanyi nogamba nti gano mazina ga nkima bw'oba oli atoyagala kwogerako togeetabaamu because enkima bw'etaba amazina gaayo omukira ziba n'omukira zijja kwekoonako anytime yes so ffe ababaddemu nze because my academics I'm a graduate of political science from Makerere University ate ne bwe nali Makerere I served students leadership nzize nsavinga mu bintu byenjawulo wendi nina ne farm nti nkozesa abantu abasuka mu 10 so that is leadership so nze kunze bw'ojja n'onjogerako olwokuba nti njagala kifu nga because onjogerako olwokuba nti waliwo nawe gw'oyagala ekyo tokindya saagala kulimba thank you abatula balekedde okumanya mulala yanditegedde Kawalya yaani nzina akalulu akandeeta wano mu kanso twali mu race nga tuli abantu 14 nze sitya competition thank you tujja kutuukawo honorable njala tutunuulire along the way nga akalulu kammwe kataba waliwo ebigambo bingi ebyayogerwa but before we reach there subscribing to which political party at the moment? Yeah, I'm FDC. You FDC? I'm FDC. One ndi okulu FDC. By the way, niwo nsaba kadi FDC omwaka guno nyirina. I renew every year. Okay. Yes. Naye mulimu abantu bafa batategera bintu bino. Nti FDC solo kubanga ine bintu omu byekola. Yeah. Ngaba member bayo abamu tebabikiririzaamu. Some of us believe in people power as an ideology. Era twavaayo tubeera clear. Ninga bosanga n'aba DP abagamba nabo ba people ki? People power. No mulimu n'aba DP kaba abalala bisijja kwogera manya bemumanyi ba MP balamba ba DP ne bali mu proposed government. Toli muntu ayinza kibavunaani. I know. So nze nga Kawalya abantu kisingo basuula eddalu nti Kawalya people power ate FDC abagisuddewo. People power is not a political organization. It is a pressure group. Yeah. It is very open to whoever wants to join it. Era tebebuzaabuza principle abadde ajayogera mulimu n'abenaremu abaliyo ba Sekikubo tebaliyo batinka sinire taliyo talina kifo tasavinga
So abantu baffe oyo politics wera judgmental alaga primitivity nti backwardness akyali mu byobufuzi byaffe naye omuntu otuluka bubera politician you must have an independent mind. Nti nze nga Kawalya nkugambye ndi graduate mu political science waliwo ebintu nze byeseetaaga kuŋŋamba nti essaawa zino waliwo ekisinde ekya people power kyazze bannayuganda bakibirivingiramu most especially the youth who subscribe to over 75% of our population in the country. Gwe bw'okiwulira nti bali over 75% lwaki okitwala ng'ekyokusaaga ng'ate bo bennyini bakugamba nti wano wetuli ensonga wetulina otambulira nti obukulembeze bwe tuba twagala okukyusa ku bukulembeze tuyise tukute luguudo ki kati nakwata lwa people power naye ate nga ndi member wa FDC. Thank you. Speaker, abatulaba baaliyagadde okumanya oyogedde ku politics ow'amakuuli n'oyogera ne ku primitivity, how people judge others depending on the color they subscribe to. Yes. Amawulire ale n'ekirala kyendanagadde omuntu alaba kuganda okulaba programu eno ategeere is that our major cause now in this country yakujjako government eriko through a peaceful transition. Nti bwe twogera ku peaceful transition tetusuubira agenda kukwata mundu sikuyiwa musaayi naye ekiriwo kyonna ekisobola tusobozesa okufuwa kivinga ekyo kyetuliko we must speak the same language and take the same direction. Yes. Go FDC onyiga kiki people power ngeze kikyofiirwa what do you lose honestly. Nze ndaba abaana ku social media nga bo bavuma onosanga olina avuma kino naayita omundi ne balangira abantu enjagano bayize kankubulire ekyo kimu enjagano n'abakulembeze betumanya abalungi mu nsi yonna baginywa enjaga eyo gyolaba abantu gye balangira abantu oyinza n'okusanga n'atufuga essaazi mu ng'aginywa nosanga olinga kwazimbira nga yekyakwesanga omukulembeze aliwo bannayuganda kubalinamu essuubi so ebyo byengezako kulaga nti tulina ekigendererwa kimu tuleke kubuzabuza bannayuganda nti bwe kiba kino nti kati kujjako gavumenti eno nga tuyita mu mirembe tuleke ate kwerumbalumba mu buntu obuli peti. Thank you. Honorable, lwaki abantu towards akalulu k'obwa speaker and during akalulu ako race yeyo and after the race no imagine a winner lwaki abantu bavaayo ne bakulinkinga to NRM nti okuwangula kwo n'amaanyi go n'engeri gy'oli nti oli vocal n'okwagala kwo n'enneeyisaayo n'ebintu byo byonna bw'okola ne bw'ovuga fayiro zo abantu bagamba nti partially you were supported by NRM ku kifo ky'obwa speaker ate era still n'amaanyi ga ekisinde ky'amaanyi g'abantu nga kwotadde n'okuba nti osubscribinga to FDC. Abatula balegadde okumanya, is it possible for someone to subscribe to two political parties? Which two political parties? That is NRM, then FDC, and on top of that you subscribe to People Power, which is not a political party. NRM waliwo ina tiketi ya kadi yange NRM yajirabyeko. Abantu bava ne bakulinkinga to NRM. Waliwo kiwuliddeko banedda. Kibuuza balabi by the way. Okukulaga primitivity eri mu politics waffe wano. Nti essaawa zino abajoininga NRM bavayo ne balangirira. Have I ever? No. Media? No. Waliwo labyo kakatangamba nti ndiwe NRM. Nedda. Waliwo labyo ene function ya NRM nga am attending? No. Waliwo labyo ko ene media house nge capturing nga ni mu state house with the president? Nedda. So byonna bena biraga nti essaawa zino mumbeera mu kanso yawane y'abantu 32. This is simple mathematics. Nga caucus FDC erina abakansala 18. Bino byenjogera bye bituufu. Nawangula akalulu mu primaries za FDC. Nga mpangula gwe nali nvuganya naye. Nyanjula. Nga nyina obulu 12. Nga kampu yabwe erina obulu 6. Akalulu akasembayo nakawanguza obulu 17. NRM gye boogerako erina abakansalazi 4
abali ku ticket wano yes okay bwebaba bale bataano tebasuka bataano they are 5 bakansala out of bali tujeko 18 biki tugatuleno ba independence ninayo baki and I can assure you mulimu abenali mbemanya abalonda opponent wange mwebali abamulonda ku final nali nonyo obulubumeka butaano kuyitawo kati nyalo okutegeeza ali eyo nti akaluka college tebakaleta munyo feelings twakuyega abali ku tiimu eri bakuyega buli muntu bali bagala nze nzire wange ntuule bo bakuyege bawangule lwaki bakulinkinga bulungi nti singa be bawangula twali balinkinze ku NRM bali basobola fa kikola so a winner is a winner that is why when I won after 2 days na ino gendo chike embuga je subscribing la full legend era Bobi Wine president wangaddako natuuka ne mwanjulira ensonga n'amakula nga mutwalira nga mwebaza olw'omulimu gwe yankolera mu Kaluka kubanga nze tiimu nayineemu ya people power era abakyamaani Nyanzi n'abalala bakola buli ekisoboka okulaba nti nkola ki nga bakubira bakansala abava mu bitundu ebyenjawulo nti fenga people power twasazeewo kawali era gwe tuliko so oyo katemba gwe baddamu abo butuba twogera ku bugunjufu I think awo tuba tubuze nze ndowooza awo tuba tukoze ki tuba tubuze nti nze saawa zino singa naliwo NRM nalibadde era nagenda dda ne ngamba bane NRM mwebale ninze nkukakasa NRM Kalukano nali sigyetaaga era nga we nkugamba nti ensibambi Edibya Mutere FDC mu lutalo lwe yateekawo nnyo olunene netuuka no producinga guidelines za mirundi ebiri eza primaries zaffe abaga asimanyi najja nankumbi nibasooka ne batuweza asooka nga bagamba bakansala balina okwerondamu omuntu agenda okukiikirira ensonga eno ne batuwa guidelines ezasooka after a week ne batuyita nga bagamba ate neeke yatudde negaba neek members balina okukola neek member tagenda nakusalawo mu kalulu kasembayo ansalirawo atya mu kusooka nagenda okulanga waliwo birokrase waliwo science munja birokrase yali agala okunfuula omujega mu byobufuzi naye mbagamba it's good mwina interest yammwe kindly proceed with what you want but I want to assure you that I'm going to contest as the speaker of KCCA ekyo kyonna kibasuubiza abantu abalekedde okumanya so mu kibiina gy'ova eriyoko olinayo obuzibu n'ekibiina no nze ndowooza mulimu ba individuals abakola ebintu and it's not the first time nga babikola kuggwa oba ku bantu abalala n'abalala babakosezza mulimu abantu abalina selfish interests zaabwe bw'ojjukira mu kalulu ka East Africa akaasooka ensonga lwaki Madam Ibi Florence yagwa bagenda mu primaries niwabaawo yagwa Ingrid yagwa Ingrid yagwa part officials ne bagenda maaso ne Ingrid ne bamurecommendinga mu parliament so bulu ne babugaba nabwe bati finally nga bambidde bayiseewo ne nakawuki nga bagenze kubanga bano baali beerumaluma kati nze nagaa sigenda kuddamu oyo katembe ekisooka I had numbers mu FDC bakansalas be FDC nalina 12 ate bonna bampa akalu that is good oba okitegeera I had 12 out of 18 nyina mba independents bange abafu ab'opposition nga bampa akalulu ngamba manyi nyiza n'okugamba abantu abamu newewunya n'ensi Speaker kino kiteekawa future y'ekibiina political party gyo subscribing to embeera y'okuba nti within abaana mubaamu ebyana n'abaana n'okwerumagana n'okusika omuguwa nze ndowooza ekyo kibeere kyakuyiga eri ekibiina kyange nti bwe tuba tukola political parties tubeere n'objectives lwaki tuzikoze ekirwa tuba tulwana capturinga buyinza mainstream buyinza bwa ggwanga bw'otandika ate okuddamu okukola obukuukulu omaliriza olabisiza ekibiina naye nze kyensaba nti whatever happened ekibiina kiyige mu ebyo byaliwo abawulira nga beekaza waliwo mwanyinaze salaamu byogera bingi nnyo naye naye era yali abaddeko culprit w'ebyo bamwangulako olala mu kamyufu ekamulye bamwangulako mu kamyufu oyo salaamu ekamulye n'akukuta najja waliwo omukyala amita Naikoba
bagenda naje nakumbira salamu ne bamuwa ticket nge yamuwangula abagimugyeko so bwentandika okubuulira history wa party naye bayige bino bireko yiga kibira kyakuyigira wasanga kawali ow'ekibuga nze ndi Steboni ndi wa kibuga togenda kunkolera ya kidongo babikole bali Honorable, abatulaba lekadde okumanya Lord Councillor Muhammad Segirinya yavaayo n'asinziira ku mikutu egy'enjawulo ng'alaga nti yali mu race now of course n'afuna akalulu kamu mukwano gwange nnyo n'afuna akalulu kamu wakamu n'avayo yali alaga nti wateekamu essente nnyingi wagulirira akalulu kano ogulirira akalulu bameka bomanyi abatadde sente projects nezifa toyina bantu bomanyi batadde sente projects nezifa waliwo Idrisi waliwo Kiza Tone singa sayina amaanyi ne bwe nantitaddemu billion baaligiridde n'otawangula ate tewawulira enkeera nga kawedde nga be nawangula babanja be bawa sente oba bwe tebaateekamu bali babanja zaaki nawulirayo ku omu yali candidate nga gamba mumpe sente zange mwanimba mugenda kunnonda ne muta mumpe sente zange nabiwuliako ne one of the media houses nga babiplayinga ku mawulire so abo abataateekamu bo abaali babanjira ki enkeera nze wali ompulideko nga nyina gwe ngamba nti nina nkwadde sente ate osanga bo bawangudde tobanja buli project ebeera ne strategy oba oyagala ojaki okugifuula successful obeera ne strategies oba olina byolina okukola ate nga biri buli wamu baleke kulimba omulungi bya sente abaali banvuganya ate baali banene nnyo bandyagadde nabiddamu nze nawangula abantu nange neetya mmanyi okudda eka ne neetya nimba kumenyera era oli bwayogera ku byessente omulungi atulaba Ibrahim Mukasa gemanya gange tuli n'owekitiibwa speaker wa KCCA Abeka Kawalya era nga tuwayawayamuko naye wano ne wali atumulungulira ensonga nozitegeera well detailed wano ne wali of course social media wrong information etambula very fast naye tufuna abana abantu to speak beyogerera ebintu obifune from the horse's mouth era nga ali wano okunnyonnyola ensonga mpitirivu nnyo honorable nga tuvudde enjala tutunuulire race ya 2021 inshallah Allah waba tukwatiddeko okulonda ne kubaayo ng'omusujja omukambwe guno gunafuyiziddwamuko osubscribing na FDC nga political party yo however ocrossinga nodda ku people power nga pressure group ey'ekisinde ky'amaanyi g'abantu erina enteekateeka ekyusa obukulembeze bw'eggwanga Uganda biri abiri mu gumu mwenga opposition do you think mwetaaga candidate omutu battle president Yoweri Kaguta Museveni or you think abajja bajje bayingire race zidde okunyawangule of course nze ekyo kibuuzo kiri obvious twetaaga candidate omu era afe abamu ebituwalanyiza abannaffe abamu mu opposition is that tubagamba nti Ruto tufune new face new values new ideologies buli kimu nti bwe tugamba ideologies tukooya aboogera olulimi lw'emmundu oba bwe njogera ekyo ntegerekesa twagala muntu mupya birowoozo bipya ayogera ku bintu ebiri peaceful honest omuntu eyagenda mu sikono mala emyaka 5 oyinza obutaba peaceful oluusi n'ebigambo bitwogera mulimu omuntu gwolwaga nti bino bigambo byakozesanga bya busungu ye bwakwata entebe tatte busi bantu twagala omuntu atalina lulimi lwa mundu atalina ki that's why twagala omuvubuka omuto myaka 37 gyalina kati Bobi Wine era byonna biba nteesaganya gye ziri zigenda mu maaso naye nze mbasaba bye bateesa bonna byonna bye bateesa Bobi yalina okubeera ku ballot era bwe balemeramu tubagamba tuliko nze eri ku Bobi ekyo nzise nkyogera sisirumanamu tekinswaza tekikola ki kindina mu musaayi kiri obvious obugenda kikolera ki speaker abalala balegadde okumanya lwaki nenga enteesaganya ezo tubasaba zigende maaso naye nga balowooza public kikyeyagala
sibbo kusinzireyo kusalawo kye babalowoozezza bategeke ngera bulijjo bale tujja ffe tubadde tujja tulemera ku Kano Besigye ebbanga lyonna ng'era abantu bagira tubagamba nti public gwe yagala yaliwo era Mbabazi yajjira twalemera ku Besigye tugamba please Mbabazi soko tulekemu ali nono omwana bumukolako research alina messages yali ngeri pro people kuvando zanga mu 2:5 azabera pro people tulya music we buli kimu nene isayi nabadde ndi awo nako zinera ngali foundation yazimba ddwaliro muntu ali ku level y'obwemu pine nga asobola okufuna idea y'okuzimba eddwaliro lwaki oba omutwalaga wakusaaka abagamba nti tali ready abamanyi mwami 7 we yali mwenje emyaka muganda wange ate yali mubi woni okopyenga mu 7 wa 80 ne Bobi Wine wa 2000 obyali fafa ekibiina gy'ova bawulira batyanga gwe osazeewo ogambe retired Dr. Kanokiza Besigye race tagiyingira no opting for someone else at even because Bobi Wine doesn't even subscribe to FDC. Nze kyange sikyogera by them mutima mubi kyomboza nti bawulira batya it's a kind of advice kulinga kuwabula bamemba bange mu kibiina ba colleagues tubere realistic tubere honest kumbere etambula because we've lost a lot nga kibiina constituencies zitwali bali solo wangula zaagende era mu mputu tukere ncha tubaga mwe wadri ticket ne bagana people power ne owning na wangula tugende bujiri tubaga please people power basalirwa ya sobola okujja constituency ne bali etonka ne tuluzi tugenda wa olikupata yo kati yes okay tugende woyima mu mbere yora partner okwagala okudisowninga candidate wayo ne mulekera people final ate partner rwana we lost nitujamu ku KCCRS ya speakership the party lost never declining bitufu so we must learn. We should not behave like the Baban monarchies who learned nothing and forgot nothing from the French Revolution. So nze byenjogera nja tuyige nti party bwenjisaba nti mbega yiridde nti ruutu eno ekibiina kinayo kiwagireko ku muntu omulala ekibiina kiralinga emabega w'omuntu omulala kulwa kozi y'eggwanga ekyo tekiba kibi. Speaker, abalala balegadde okumanya akageri nti pate kuba ne bamuzeeyi baffe nze semwogere bakikola mu 2-1 bakikola kibiina pate yaliwo DP yaliwo nga enywevu ne bagaa katudde mabega wa Kiza Besigye yali reform agenda yali reform yes semwogere ne basabaga balangirira nti Besigye gwe tuyina ne tutambula paka nakati kuba tukyanwerera. Thank you. Omuntu ali ebweru eyo omujjamu oti endowooza egamba nti gwe ebimu ku bikusazisiza eddiiro owagire Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ku kyobukulembeze abantu omujjamu oti endowooza erowooza nti being nti bakumma tiketi ng'ojja kuba speaker n'ojja bwa namunigina kiyinza okuba nti oba kyakunyiiza. Nze ntandika ndowooza okukkiriza mu ideology za people power ndowooza nga mu late 2017 kakaluluko wa speaker ka last year katandise mu November last year December sirowooza 2018 wona tubadde tukuba mubala wa people power iwamu genda ku constituency jenva activities zange zembadde mweza sports n'ebintu ebirala people power eri ku front line kati bwoleeta ate ebya myezi 4 emabega nze nasalawo dda ate nze ogola ninga mukyala omukyala waako omusajja nagamba nze nkukooye obanga mugezi tolemerangako atha olemerako oyabika oyinza n'okutuuka nga byokoledde emyaka 2 byonna bifudde kozi okyankala na psychological ebiki n'embeera eriwo kati saawa zino tubikkirize tumanye ekigenda maaso mu ggwanga nti fe abamu twava ne twogera abamu ne balowooza tetutegeera mubamu obuvubuka obutamanyi kye bwagala n'ensi tebumanyi kigenda mu maaso n'essaawa zino n'opposition nga yafunye obuyinza tebulina ofisi gye bugenda kufuna bwe businga okubeera radical n'okabuuza nti kati gwe essaawa zino gavumenti nga yakyuse olina ofisi osobola okutuulamu nga talina qualifications be basinga ebintu bino biteekamu akajanja neffe tuvaayo ne twogera amazima
Ibra nkubuulira gano ge mazima. Thank you. Mu mbeera nga tutapate tweyongereyo ku mulamu omulala. Mu mbeera yonna gye wayisibwamu kuba nti bakukyojjesa wano ne wali otuuke n'okuyimirirawo bwa Namunigina ku bwa speaker Allah n'akukwatirako n'obuwangula. Ate n'ekirala bino ekyo bwa Namunigina mu kanso tekikola. Bino byo bwa Namunigina bikola eno mu general elections. Elections is managed by Electoral Commission. That's where political parties apply. Nti kutubeera mu kanso ekyo bola utwali twesimbawo tebagamba nti ono candidate wa FDC ono independent bakera nchama magistrate yajja they nominated bagamba ba candidates be tuyina Kawalya Abubeka tuyina ne Nyanjula tebabuuza Nyanjula of FDC o Kawalya Abubeka of People Power tebabibuuzaake anno era bwa Namunigina ekyo kyokyo nagambye nti nze nkyali memba wa kibiina okutuusa ekibiina we kiyita mitendera emituufu ekingoba ekitali kyangu nno ssebo. Bw'osoma constitution y'ekibiina ekyo goba memba osobola omulemesa okiyingira naye okumugoba. So omuntu asobola okusanga obuzibu okiyingira naye okufuluma kujja nga yeeyagalidde. Thank you. Embeera eno yonna ezeebeerawo wali osisinkanyeeko ku Dr. Kizza Besigye retired Colonel n'omuyitiramu kooko nti owaayi emmotoka yaffe gye tuvuga egenda eva ku luguudo tetomera emiti. Tulina forums ez'enjawulo at different levels. Fe message eno wansi we tutambuza message abakulu batula nabo ku board obuvunanyizibwa waabwe mutegeeza kigenda mu maaso ate sinze Kawalya ombambuuse amacho kubanga neneka ekibiina sigituulako. Proposed government sinayo kifo nti ndiyo ba minister oba ki nefe twogera abawulira abategera bajja kuwulira ate information dissemination olumina amawulire kimanyi amawulire gadduka nnyo n'okusinga nga bwe tulowooza. Nkakasa yali ampuliddeko nga more piece of advice nti mulundi guno tumwegayirira aleko omuvubuka gye. Biki ebiremye Dr. Kizza Besigye mu contest y'obwa president kwe musinziro musaba nti tadda mu race? Nti tujjagamba nti waliwo ebimulemye akoze kyakoze. Actually some of us appreciate. Now I think time is a factor also. Enough is enough. Besigye yajja mu race eno ndoza nga ali myaka 4 plus kati ali mu 60 plus. What do you want? Lwaki olowooza nti gwe kaika ayina vision y'entebe ya presidency? Ffe tugambye 20 years is enough. Tetumuvunaana talina kyakoze. He has done a lot. Opposition ya Uganda ebadde eyimiridde ku mutwe gwe eba members abalala. Era tumwebaza omulimu mulungi gwakoze mu struggle. Kubanga yongazi ate kyagenda maaso tinabakuggwa. Naye ffe kyetusaba nga bwe beemanyi nti bo balwanyi mukulu ayinza okwaya yabamasitalinga nnyo nga bali mu nsiko n'abategeera obunafu bwabwe n'amaanyi gaabwe okusinga ffe. Twagala tumwe ku muntu atali mulwanyi tulabe we bebbisanya ate aliko n'oli kumumanya. Mukulu ayogere emmundu omukulu ayimbeyo oluyimba akole kino omukulu ayimbeyo oluyimba kati awo olabe bwe kinaaba ndowooza n'ebimba yetubiraba kuba tutidde sirowooza nti mukulu yali abadde tatya nnyo na Dr. Besigye because obutukiro gamba omuntu nti kati kozi omulimu gwe kikuyimba nzigadde concert zonna togenda kuddamu kuyimba. Okitegeera kitegeeza nti atidde kuba kutya okwo naawe oli muyimbi nti togenda kuddamu kuyimba. Omulungi atulaba tulina speaker wa KCCA owekitiibwa Abubeka Kawalya era nga atulambulira ensonga amenyamenya ensonga wannewali. Speaker nga tuvuddeyo eyo njala tutunuulire President Yoweri Kaguta Museveni emyaka gy'abaddeko n'okutuusa olunaku olwaleero 30 biki 34 thank you. Biki ebitaano by'oyinza okugamba bannayuganda on camera nga gwe omuntu asomye atambudde ali exposed ebintu bitaano ebimulemye muteniwaye n'ebintu bitaano womu appreciatingira muteniwaye nga president w'eggwanga Uganda? Ngenda
kwogera bimulemye tubate tubalansize because at the end of the day speaker we need to Ibra zondaba ndi wa mazima njogera nye bituufu mazima and naye tuba tulyazamanyiza nti at the end of the day they are the goods and bads in life wenzo okubiraba wenzo sibiraba talina kirungi kyakoze nzika nkubuulire bwe ntunulira ensonga eggwanga kwe lyabadde litambulira because bw'oyogera ku byobulimi eggwanga kwe litambulira bw'okimanyi bulungi nnyo nti bajjajjaffe ab'ebuddu balinanga ensuku emmwanyi n'ebirala era nga n'abaana bataffe kwe baasomera n'ebirala byonna n'omukulu bwe yajja ebuddu wakyaliyo ensuku bw'oba oba boogera ku ekonome emmwanyi kati essaawa zino ojja kusanga ndowooza Bugisu region ate nabukulemerako be bakyasigadde Elgon region so nze agriculture ngayo sector nfu ate ng'efuna ebadde gyefuna ssente nnyingi so tetumanyi wajaziraga so agriculture ate nga very fundamental mu kurunninga state bw'oyogera ku agriculture mwe muli animal industry fisheries n'ebirala byonna ne tutuuka essaawa zino nze nzijukira bwe twali nga tukyali baana bato ng'empuuta ya layisi naye essaawa zino empuuta ofuna olaba magumba ge batunda fillets babivuga n'ababivuga babitwala e Kasese abantu byaba bakola ki kati ng'ongamba nti sekita eyo etambudde bulungi so abayina fresh water body nga Lake Victoria n'endala zonna awo nze ndowooza tugudde bw'otunira NADS program NADS ojja kwesanga nti mulimu abantu abali special buli region nti Muzeeyi Ibra yalina ente ezirabika obulungi olusuku ogenda okwetololema bw'okulaba Muzeeyi Ibra nga nezo ente zize ng'omuntu naye wabula okuba bano baba bayagala okukola accountability batuuka n'okulimbira ku faamu ya Muzeeyi Ibra naye ng'ate bwe tuba tutunulira budget national budget agriculture naddala mu NADS program batulaga nti ssente bateekamu ki mpitirivu ekyokubiri byabulamu health sector yes amalwaliro agokola getwogerako mbuga renovations bagazimba ku mirembe gy'abakadde baffe naddala Obote kino njagala omuntu alaba program ene essaawa zino ategeere nti Obote yakola mesi yaliemu mu leadership ye era yayonoona byonna bye yali akoze yalema okufugwa obusungu bwe yalema okwekontrolinga ku nsonga z'emmengo n'akozesa eryanyi lingi naye mu service delivery kuba bw'oyogera ku mulagezo z'owulira ey'ekibuga n'odda ku y'embalala ey'emasaka n'odda ku gulu Arua naye waliyo eddwaliro n'odda Embaale gonna gabagazimba mu 1960s gonna so njagala omuntu ali wano ategeere nti alabe programu ategeere nti omukulu essaawa zino andaga eddwaliro amalwaliro 5 agenkanakana amalwaliro ago gazimbye bukyafuka president mu 1986 tuyina Kiruddu tuyina Kawempe Kiruddu njagala onoonyereze batuwambako niwambe wano programu zaffe za wano za KCC za World Bank zaffe za World Bank neŋŋambanga state bakeere nkya through Ministry of Health si byakuwulya nti KCCA yasacrificinze nezimba eddwaliro gwe n'oliwamba ŋŋamba through Ministry of Health amalwaliro 5 muganda ge awo nvuddewo road network ebyenguudo ngenda kutunulira oluguudo nga lumu lwa express Entebbe Busega Entebbe express highway it is actually bagitwalanga the most expensive road that we have in the whole world balina enguudo ze bagikomparinga nayo in state mwe zifaanana ngeno zitwala emmotoka 6 neno zitwala 6 yo wenjogerera etwala eno 2 neno meka biri so ekitegeeza nti sente nyingi mu infrastructure naddala mu road network zigenze nga zibibwa bubibwa Speaker njagala opposing wenyini awo ku nguudo omulungi alaba yali agadde okumanya President Museveni bwe yali ajja mu buyinza
yasanga kilometers mmeka ezikoleddwa akoze kilometers mmeka statistics nizo obutaba nazo naye we are looking at the quality of the roads that we have in the country gwekimanyi bulungi waliwo oluguudo lw'ekabali bali bakakola ekisolo okimanyi lwabomoka tulinaga kweza na mwaka ne lubomoka waliwo oluguudo ono lw'etirinyi mbali baatuka n'ogoba kampani ya dot services yali erukola ate ne after ne bamala ne bagenda ne bapleading oba bayita mwani ebyo katonda yamanyi ate dot services neddayo kola oluguudo naye nga state gye lwalimu yali mbi naye nga ssente y'omunsolo nyingi ekoze eki egenze ensonga endala so kuchengudo talina kyakoze wadde nze kankubuulira okusinzira omanyi bwema njogera ekintu I relate ne period of time omuntu gyakoze eki gyamazeewo butugera 34 years nga ba president bali yabeerawo ekinene amini yabeerawo between 71 and 79 those are 8 years nebingi nnyo byetwogera byakola ate nga nakati webiri eggwanga likyabifunana bwe tufaayo noŋŋamba nti omuntu w'emyaka 34 ekitono nnyo yalibadde tuyina ebintu bingi nnyo bye tulaga kyewambuuzizza okisegedde then bwe tuva ku kya road network tugenda kudda ku kya violation of human rights nze incident esinga okuba traumatizing andooza incident y'ekasese ey'olubiri lw'omumbere kiki kyogenda okutugamba mu myaka nti walumba olubiri lw'omumbere atayagala kufuuka president notta abantu bonna abaalimu abaali bamukuuma gwe ngolooza tuvayoletinze eddembe ly'abuntu oba ntegekese bulungi nkuwulira so ku violation of human rights actually ezimu ku nsonga ndooza omukulu lwaki tayagala nakwenyenyako wadde nti nvaawo kuba akimanyi bwavaawo ebidirya ekyo oteebereza kiteebereze toli sure it is one of the reasons lwaki tayagala nakuta buyinza kyokubuulira obulungi atulaba tulina speaker Abeka Kawalya era nga saawa eno buba wakatwegattako twasabye owekitiibwa speaker atumenyereyo ebirungi president Museveni byakoze mu myaka 34 n'ebiremye but speaker n'akalambira atugamba ye talaba kirungi kyakoze alaba bimulemye nga tuwunzika ku ebitaano byotumenyere bimulemye what else ku nsonga y'okulemwa buli sekita erina obuzibu ekisooka bw'otunuulira leadership bwe ziri na reporting lines ojja kwesanga buli sekita ya gavumenti for example bano bw'olonda executive director wa Kampala n'asigala nga ali ku Maseyo tumi kiba tekikola nti ojja kwesanga nti buli ministry buli ki PS alimu baani obuyinza n'okwata omuntu omugwa ngobona buli kugwe buli kimu that's not leadership funa nga wendi speaker oyina deputy wakole obereyo clerk akole bakansalazi bakole obukiiko bukole n'ebirala thank you so kati ebintu bwebityo bitugamba nti bw'obanga olemereddwa ne bajjajjaffe nga bwewajjira balina systems of governance ezaaliwo nga abafuzi b'amatwale tebannabakujja abafuzi b'amatwale nga balina engeri gye bafolowingamu responsibilities zaabwe okusavinga abantu baabwe gwe nojja nowa buli kimu ale muganda waffe byanyuma omugenzi yayogera ekintu ekyo Boniface byanyuma n'ayogera nti n'agamba nti omuntu yenna abeera nga alina ttiimu gy'akola nayo naye nga buli wagenda okuripootinga kye baakoze agamba nakoze kino oyaba n'ekizibu speaker era njagala otunulye ennyo presentation z'omukulu ozitunuulire ozirabe nti buli waba presentinga I did this, I'm going to provide this. Gwokola weka. Speaker, abatula balegadde okumanya bukeera ku makya ne bawa President Museveni ebirabo Nobel Peace Prize tukwebaza okoze kino okoze kiri oyagala kugamba nti refuting ebirabo ebyo byonna byawangula mu Uganda ne wabweru wa Uganda bani ababimuwa wano mu Uganda bani ababimuwa soko bamenyera amanya ombulire ne mirimu gyabwe gye bakola nkuzeemu so ebirabo byonna byawangula ebyobuwanguzi n'okukola ebirungi byakoze mubikubamu ebituli obirefuting Uganda wange wano Brian White ya
bali mu comedy store n'ateekateeka mariachi osimanya awadi nokumpa awadi biri awo ndalo bibiringa bwe bityo pa awadi just for public opinion bantu kulaba nti kino babazungu balabe ku TV bagambe nti bitambula bulungi nefe ababitegeera my friend ekyokuba nti ofunya awadi tekitegeeza nti ebintu bitambula bulungi nsobola okuba nga njikuwa nga nyina kyenkwagalako kati abazimu ezo baba balina bye bamwagalako nze njagala omuntu ampe awadi nga asiima byenkoze genuinely era seetaaga awadi yonna nga wemba nyina office nga sikoze kyali kyensuubirwamu. Okay, kakati nga tuva ku nsonga eyo tolina gwe kirungi kyolaba era tolina kyolaba bayonoona bwe bajja mu myaka 5 egyasooka somehow bali objective because we bava mu nsiko basanga mba civilian abaliwo bakadde baffe basemwogerere the late Sebana Kizito ne babayingiza mu systems za government bamugana ffe babidandisa liyo tebaliyo kati emyaka 5 egyasooka bali kumulamwa ne after 5 years ne baddayo mu mbeera zaabwe z'ekijjaasi ne boonona buli kimu kati lwaki yagalamba wane nga tewali kirungi kyendaba nze nga nze kawali. When did you last meet the President of the Republic of Uganda? Me meeting him? Yeah. Over what? Because wembera mu council wano sina wengenda ku reportingira uwe wano yetuwa minister. If I want to report anything Peter Council, we deliberate, we have resolutions nga idi bazitwala wa minister nga minister waswala mu cabinet bebamanje bigwera. Do I need to meet him? Singa bukera kumacha ne wabeerawo opportunity sinkana President Museveni biki byoyinza okumugamba gwe one on one? Nze kyenyinza okumugamba actually kyensobola omugamba mwe Museveni nti tamanyi service gy'aba akoledde eggwanga lino n'amala vayo essaawa zino n'agamba bannayuganda nti sigenda kuvuganya mu 2021 era nze kyekinisobola omugamba nti bannayuganda balindiridde olunaku lw'onaavaayo bagambe nga nange kenyini mwendi nti mu 2021 togenda kubeera ku ballot paper. Ekyo kyokka kyensobola okumugamba nze newe musisinkana kati 2021 tuleke tufune generation endala. Okay, yes, omulungi alaba nga tuvuddeyo njagala tutunuulire office wayingidde office tukuyozaayoza still tujja kusigala nga tukuyozaayoza. Oyina nteekateeka ki ez'omuggundu eri KCCA ekibuga ekikulu eky'eggwanga Uganda n'olukiiko lwo? Of course, nga speaker. Of course bingi nzize mbyogera media houses newammwe enyini nali nzizeeyo olumu nkuwano biddamu because ebizibu ebingaba na Kampala bingi naddala mu biseera bino ebya COVID-19 ali otunuulira pandemic etukosezza abantu baffe bizinesi ziggwawo era nasabye KCCA esooka eyimirize mu kunyigiriza abantu okubasolozaamu trading licenses. Ekyo kyadde kyetaagisa. Ekyokubiri structure ya institution okugiteeka into practice nti buli omu ategeere obuvunaanyizibwa bwe office ya mayor ne executive bakole ebyabwe ba ED bakole ebyabwe naffe nga council ne speaker ne council bakole ebyabwe ne minister akole ebibye bingi nsonga endala kati otunulira ensonga ya public transport ino okubanga ekolebwako amangu ddala abantu baffe bino ebyokulya nti ababodaboda bagenda ffe ngaffe abakulembeze nga tetulina kye tumanyi era bye bimu ne mukulu okubiri binagambye iddi ne ttiimu ye nti tuwulira mutemuna bye mukola ne mubiyimirize. Olukiiko lwa Lord Mayor olwa executive lusobola obiyitamu lubireete mu council tusalewo then processes zigende mu maaso ne tukole ebyo ebitanyigiriza abannayuganda oba bannakampala abakolera mu kibuga. Lwaki abantu bwe balowooza nti buli baleetawo enteekateeka etereza ekibuga oba okulungamya ekibuga ne operations z'ekibuga mwe muleetamu enkola ya politics kubanga mwagala okusanyusa abantu ababalonda? Ate ekizibu n'ababiteekateeka ba politicians bagala ojja kuŋŋa nti minisita wa works akirimu munnabyabufuzi, minisita wa Kampala politician alina ne constituency gy'akiikirira, owa internal affairs nkakasa. Ate ffe gye kitulonza naffe era to be the voice of the voiceless.
bwe mba sisobola kwogerera abantu bange abano ndatasobola kweyogerera, then that means there is a very very big problem. So ebyo binsuubirwamu ng'omukulembeze. Ate tetusalawo mu bubi nti bannaffe abakola emirimu egyo nga taxi ne boda nabo bennyini bakimanyi nti emirimu gyabwe gyetaaga oteekateekera. Tebakiwakanya n'olunaku n'oluki, naye modalities oba engeri gye tukituuseeko mu kunyigiriza oba mu buntu bulamu. Ffe tugambira nti ensonga zino tuzikole nga tuzikola mu mbeera etali ya kunyigiriza Bannayuganda. Kuba tukimanyi nti mu mbeera eno nga n'abantu essaawa zino banoonya kibalya tebakiraba. Gavumenti nyini eremereddwa okuliisa abantu baayo. Kakadde kamu n'ekitundu abasula mu Kampala eremereddwa obbaliisa. So ng'oŋŋamba nti no keera enkya ng'abatakisi n'ababodaboda ate nga abavubuka baffe abasinga mwe bayita okufuna kye balya. So tulina kuyita mu mitendera tuteeketeeke bulungi nnyo tubeere n'alternatives. Abatula balegadde okumanya ogenda kukola otya ku nsonga y'okubeera nti ekitongole kya KCC kino kyekimu ku bitongole ebisinga okuba ne budget ey'amaanyi mu ggwanga Uganda, naye ate services zisooba nga bw'olaba enfudu, however much nga mufuna essente mpitirivu nnyo. Anti nze nkugambye kati jasokya kinjogeddeko buli omu alina emirimu gye. Ffe ekyaffe kyakusaba accountability na action points. Lwaki financial ino twateeka mu budget akatale ke Kasubi tekazimbiddwa? Oluguudo oluva Enakulabi okutuuka ku Northern Bypass lwaki tebalukoze? Ffe byaffe era sebo twakitandise dda era tugenda kukikola. Then olukiiko lwa ED executive committee nayo eteeke ba technical kuninga kubana ffe kati pressure tugenda giteekate ku lukiiko lwa Lord Mayor ne ba secretary be tugenda okuteeka ku pressure lwaki bino tebitambula bulungi kuba ffe ate kati tetukyagenda directly mba ED mu buteeka lino amendment eriwo ffe kati tugenda mu office ya Lord Mayor na ba secretary be tuteeka kuninga nti please edwaliro ly'Egindo lwaki temuli ddagala. Eyo answer omuntu gwe balonze okubeera in charge of public health yayino jimba era balayidde. Era bolaba nti ne mu parliament committee esobola okusamoninga minister ne minister atasobola kusamoninga committee oba ntegerekese bulungi nnyo. So awo tugenda okutambulira awo nga tuwunzika abatula balyagadde okumanya briefly Speaker Abubakar Kawale yani mutabani wani azaalibwawa yasomerawa? Speaker Abubakar Kawale mutabani w'abagenzi ababiri Sulaiman Sempagala. Sulaiman Sempagala nze yanzalira Kasubi Kawala Road awo street. Era mama wange kitange yali musajja mudereva wazina emmotoka ennene era yakolanga ne kampuni ya Interfreight awo. Interfreight eyo tezzeewo leero enakawaawo yavuganga trailers ezo zitwala e Mombasa n'okuzikomyawo. Maama wange yali mukyala musuubuzi mu katale ke Kasubi era mu ku bannannyiniko abaakatandika omugenzi Hajat Hafsa Nakabugo. Kitange ow'ekiboga mu Kiganzi kitegeeza nange obujjajja bwange gye buli. Abamanyi mu kiboga mu tawuni awo loza ffe bannannyini ttaka ly'ettawuni y'ekiboga. Abamanyi kiboga waliwo bajjajjaffe n'omu yasembayo yakafa bamuyitanga Nambassa yasembayo okufa. So kiraga nti obuvo bwange kiboga ate nga maama wange bakitaabe tebajjajjange baali basajja bayigiriza baddiini era abaava e Masaka ne bagenda e Shema eitendero era ye gye baali bamuzaala. Nze okusoma kwange nasomera ku Kasubi Modern Primary School. Sirino wa masomero manene nnyo abantu nga bwe balowooza. Natandikira ku Modern Kasubi awo nentuukawo kuva mu P1 paka P4 era maama we yafiira nengende wa anko wange omu eitendero eyo ginasomera okumalako P7. Ya P7 najima yaitendero nenzija mu 98 natula P7 nenzija mu 99 nenkomawo mu kibuga era nengende Kawempe waliwo essomero baliyitanga Lugoba Secondary School e Kawempe awo kati bali transferring ali agenda Matuga era nensomerawo S1 S2
ngenda ku Hawa Secondary School Naluvule. Hawa eyo yandera senior 3 ne senior 4 yani nsobola okufuna first grade mu S4 nafuna points zali 18 bise bali babala 6 and 8 nafuna 18 nenvaayo ngenda mu HSC nayitako Kisasi College School omwaka gumu wa Honorable Latif naye mu 6 ate nenvaayo ngenda nenzirayo ku Hawa era nenkolerayo senior 6 ku Hawa nafuna points zali 2 ngende Makerere. Actually ebimu ku lwaki government eno ze najinyigira nnyo because being an orphan naina ekirowoozo nti olina kusoma nnyo ofune government ya Makerere. That same year we bajirawo ebya government specialship mu arts chokanga atogofunye points na points already zintwala ku government because abana botwali mu S5 abafuna 17 baba we Makerere nze tebampa olwagundi ate olina kukola mateeka ate amateeka batwala 2 so I missed because I had 20 points ne nkola Bachelor of Arts in Social Sciences era nembanga na majoringa mu Political Science ne nkola ne Sociology. So embeera zange zola zino z'okumanaginga abantu tekiza accidental. Besides politics, what do you do else? Besides politics, I'm a businessman. Ndi nnyo mu real estate. Mu real estate najiyingira mu 2010. Era mwensibidde sijja kulimba nti nali ntagadde. Mwendi omwo mwenzanyira gula tunda. Era ngamba abantu baffe nti twali tulina endowooza nti bannabyafuzi bonna bajja banaku anze siri embeera bwengamba embeera omunaku nti omuntu atasobola kweriisa atasobola kuweerera mwana gwazadde omuntu atasobola kubana wakawe wasulanga wawe ekyo Katonda yakimwebaza yakinyamba naye ng'ebyo byonna kujja nga twakimulatinga nakubeera na discipline because era abavubuka bangi bitotandika nabo business eno bo baalemererwa. Oli mufumbo speaker musajja mufumbo ayonga nti Haji n'abakyala bange 2 n'abaana 5. That is very good. Akatalekeka buli muntu abeera mu political office ekisanja towards okuggwako wabeera ne plans to elevate to another political office, others ne bagamba njanywereza wano ewo kiri kitya ewange speaker wa kibuga kati go speaker wa kibuga kyamusubira okuddamu okubeera kansala ngolaba bijja speaker neraza abantu zize bagamba abantu leke nnyo kwewagamiza mu offices nga abantu tunaba solution abantu bazze ne babeera comfortable mu bifo nosanga oli kansala myaka 3 taina solution gyayina mu kifo ekyo mwali zinzize kubwa kansala wange I provided solutions by the way mu bizibu byenasanga mu area yange mu nkiikirira ngezeza kukola what I can ate emyaka 5 tumizimala n'abala nabo bajje basaabingeko so batunulira kiddako akatalekeka era navaayo ndikiriya zingira house ngenda kuingira parliament 2021 inshallah n'ekitundu kyekimu era aliwo nani mwada amagezi agira alowooza wadda kuba ebifo bikyali bingi inshallah. That is Ojawa 2021 ku Lubaga North Jemba Lubaga North jiri emiruke 5 nkikirirako ene saawa zino inshallah. Akatalekeka abantu waliwo ekibobbi abantu emitwe President Museveni aluddeko nnyo naye aina waliwo Uganda ina ababaka ng'abadde mu parliament ebisanja ebisoba mu 5 bisatu bina n'oli aluddeko ate n'ono aluddewo ebisanja bina 5 agamba oli aveewo singa ababaka baffe baali b'amazima bw'otunuulira gundi ya sector ya legislation lwakuba ababaka baffe basazi bansawo bw'enjogera abasazi b'ensawo kitegeeza nti omuntu alondebwa abantu n'atamanya nnyo n'abadduka n'atafa ku bizibu by'abamulonze kumanya bintu bizibu ki ebigenda mu maaso mu kitundu ekyakiikirira naye kubeera aw'amazima nti mu legislation the more someone stays in the house the more experience mulimu ababaka abaludde baithe nga bakola era nga tojja kati abasajja nga bawadri abo gavumenti eweyo okuba nti yali ebalwanyisiza babe objective ogenda ewaabwe ng'olaba alina bingi nnyo byakoze eki
katujja kuwulira bamafa byabwe they've been there naye area zaabwe zibafiiringa naye wano ffe twafuna ekizimana mu Buganda wano abantu ne bajja ne berimbika Emmengo ne babeerako neddiba eryo Emmengo yetusindise ne batusalira okwensawo ekyo kibadde ekizibu kyaffe wano era awo ngambira nze omuntu nsobola okukiraiminga entebe y'omuntu yenna as long as takola naye bw'oba okola awo mpanika nze bw'oba okola ngukolera abantu mpanika naye bino ebyokuddeeyo nowooza obudde ofunye bwagenda mu mabaala kunywa mwenge kola biki tolina bintu byokola bya magezi bizimba ggwanga nze tonsuubira kukwatirwa tojja muttira ku liiso omuntu yenna ali mu embeera ate lwaki ndikuttirako gwe naawe kenyini tuweebereddemu abantu benyini abakulonda bakomplaining tovuddeeyo kubawa solution bavuddeyo boogedde amazima buli kimu bakugeye bannange kino bakubye enduulu kati wawulidde juzi wano $2,000,000 zafuuse $2,000,000 naye nja kugaa noowe wange yaganyuzizaayo omulungi atulaba tetugenda kubanga tusukkawo wano tuweebaza sipiika ow'ekitiibwa Abeka Kawalya obudde bwatuwadde insha Allah era tujja kwongera okumunoonya okuwayawayamuko naffe wano ne wali njala kwebaza timu gyentabudde nayo Idris Lukwago, Chiza Clement, Daniel Mugoya ne Tony Senabulya. Abantu abo, it's a reason as to why olaba production eno si one man's army. It is a group of team, it's a group of people who make it happen at the end of the day. Then omuntu asemberayo ddala yegwe ya subscribing era tulaba era sharinga content yeno gwosinga okuba ow'amaanyi ennyo mu kaweefube waffe era nga nkugamba tokoowa tegeeza n'atanaba kumanya akitegeereko nti Uganda ebintu byakyuse waliwo programs ezireeta abantu ne boogera ensonga nga tebawaanuza ntalo tebanonooza kino nakiri naye ne boogera ensonga nga bwe ziri. Ibrahim Mukasa gemanya gange nkwebaza era nkwebaliza ddala speaker neyanza obudde botaata. Amina sir. Assalamu alaikum. Alaikum salam tula. Mubeere bulungi mweraba mbaagala nnyo.